Abatuuze mu bitundu by'omu Ndeeba ku Butaala mu zooni okuli eya Kironde bakedde kwekuma mu gutaaka ng'entabwe evudde ku kufa kwa munnaabwe Regan Ssentongo ku Bagamba nti kwavudde ku buvune obwamutuusibwako abasuubuzi ba sipeeya. Bano bakira bakasukira abasuubuzi bano amayinja ekiwaliriza abakuumaddembe okubadde poliisi n'amagye okujja bazze embeera mu nteeko nga kitutte ebbanga nga bano beezooba n'abatuuze ababadde beesaze akajegere nga baagala poliisi ebannyonnyole lwaki abantu baabwe bafa ng'ate ne bebaloopa tebayambibwa. Muli ajja bamukuba. Tetumanyi naffe lwaki bakola ki? Bakuba abantu. Bagamba bo baneeti babakwatako. Tetwagala lwetumanye. Banene ba government, chovola banene bona tubanonye. Tubajeyo. Bagwade kusembe ogwe bakatta. Batugana mu yadi. Tufuna ogwekanya. Balumiriza abasirikale ba poliisi ya Kironde okwenyigiranga mivuyo gino nga babadde batandise n'okukasuka amayinja nga baliisa omulambo ogubadde ku kesi bagusuulire poliisi era ng'omu ku bo poliisi emukutte n'emutwala. Batuwa ogwekanya bwaffe. Si yaso si wakuna. Ne bamutta. Wachi, polisi, ye gatinga bali abasi. Fa abantu abala mabalwani nyomenta nyabatu kubamu. Polisi ye katwenge kulembe duwa mudipisi ne osi wande bafande katega. Batu sukuka kanyembera. Nga basirikali baje kubatuze keso mbado mulambo. Ne gutwala mugwani kali duwa lile kuru ye mulago. Kutwala mulambo muyara na mungu lawe hawai. Patini na majambara kisi namba. Tafina do mungo batu wangazachi. Batu foto kwa ya. Abatuuze b'ekitundu kino bavumiridde ekikoleddwa abatuuze wamu n'amaanyi agakozesebwa abapoliisi ku batuuze baabwe nga bakwatibwa. Ogeddeko ne namwandu w'omugenzi Shakira Nagayi annyonnyola engeri bbaje yakubwamu ng'ali ku mpingu ng'alaajanidde abazira kisa okumuyamba kubanga bamulese n'olubuto nga katalina kyakuzzaako. Namba bamuyadi bamwetooloola nga yeesibye empingu ne bamukuba. Nga tana na Yebataasizza bwakyuka wabatunuulira nga neetonda ne bagaana. Funa buyambi tugenda vvaamu kuba enjala ennuma. Bukyanga ngenda ku kitanda tewalina wakisanyu n'omu yajja wadde. Kizza Peter yakusakidde eggulu lino ku Rakes TV aga leero.